Minisita w'ebyettaka Judith Nabakooba, omubeezi mu ofiisi y'omumyuka wa Pulezidenti Diana Mutasingwa, omubaka Jimmy nga n'abakulembeze abalala e Buikwe basisinkanye abatuuze abaludde nga beekubira enduulu olw'abagagga abateeka ebyapa ku ttaka lyabwe nga basulirira kugobwa. Mu lukiiko olutudde ku mwalo gw'ekikondo, kansala w'ekitundu kino ku lukiiko lwa munisipaali y'Enjeru, Kalenzi Mutwahiri ategeezezza abakulu ng'abatuuze bwe basula ku tebuuki olw'ensonga y'ettaka. Mu butuufu kuliko amasomero, kuliko amasinzizo, kuliko abantu abakunukiza akasanvu oba omutwalo. Ssentebe w'ekyalo Mulongo Bruhan ategeezezza nti ettaka eryateekebwako ebyapa liweza square mile namba nga liriko abantu abakunukiriza 200,000. Nga aliko ku kyapa namba 4 twamunoonya buyondo. Ono anokodde y'amannya g'abagagga abateeka ebyapa ku ttaka lino era ng'alina abatuuze balaze minisita mmaapu y'ekitundu kyabwe n'ebyalo ebyogerwako. Wano ye wali omwami bagambe bayingiza ekyapa ekipya yika 25. Bekookodde abakola mu bukiiko bw'ettaka, gavumenti b'esasula n'ensimbi y'omuwi w'omusolo ate okudda mu kunyunyunta abanako abanoonya obwannannyini ku ttaka. Tulina abantu betulonda nti balala bakola kuubya ttaka kyetagisa baba w'omusaala era ebyo batakola musaala bazannya katemba yenna. Minisita Nabakooba atadde akulira akakiiko k'ebyettaka e Buikwe Vvumbe Ronald Kuninga annyonnyole ku vvulugu ono mu kwebuuza akategeezezza ng'ekimu ku byapa bwe kyasazibwamu. Ekyapa kye baasaza okusazaamu kye kya byonna okunnyonnyola kwe tekumatiza minisita era bw'atyo n'amulagira okutuuza amangu olukiiko lwe mu bbanga lya wiiki 2 basazeemu ebyapa byonna. Muteeyo mutuule ate amangu ddala musazeemu byonna byonna mulimu. Omubaka Lwanga asabye minisita okusigala ng'alondoola ensonga eno abantu baleme kuyisibwa kulitalaba. Kubanga twagala kusazaawo ebyapa bimeka? Bina. Ne muli obulala obuli okubumyasiza ku sisitimu obutanda fuluma nabo twagala mubuzikize. Nsaba maama Nabakooba otole oda abantu bano mu bbanga tetufaayo zonna zonna tubeera tukoze ki ate okubawona ku gulawundi. Ye minisita Mutasingwa asabye abatuuze okukwata empola ensonga z'ettaka kuba zeetaaga obudde okunoonyerezaako. Bw'oba toli mugumiikiriza tojja tuuka ku kikula ki, mukkirize mu bakulembeze bammwe ate mubawe obudde bakomewo bakole ki babayambe. Nabakooba ategeezezza nga bw'agenda okulagira poliisi n'akakiiko aka State House and Corruption Unit okunoonyereza ku bakola vvulugu w'okuteeka ebyapa ku ttaka ly'abantu mu ngeri ey'okukumpanya bafunaanibwe. Tulemeko mabukomi okusazaamu byapa naye n'abo abatambulira emabega eyo nga bagenda bakumamu omuliro baagala okugabana ettaka nabo etteeka libe nga libakwatako. Bino bibeereddewo nga ne wiiki ewedde ku lwokusatu minisita Sam Mayanja yalagira poliisi ekwate akulira ebyettaka emukono Robert Mbazira olw'ebigambibwa nti yenyigira mivuyo. Omusajja ono muwuliddeko ebintu bingi nnyo n'obubbi bw'ettaka bingi nnyo ne njagala